Ogambo tia munywanyi wange gwache waddeyo nokkiriza okubanga otambula nango olunaku olwaleero. Akaseera kawaka bweka tubwekafaanana mpola mpola nga tugezaako okubanga munywanyi tukutuusaako ensonga ennene ze weetaaga okwongera okubanga bw'otyo onogaana. Obudde buno kakati kamala okutwalako mubasajja ba HEZBOLLAH abatannaba kubanga baweera ebyabo bagamba tebinnaggwa. HEZBOLLAH egambye nti ebyaffe tebimala gaggwa bwe bityo nga tukyalina okubaako omulimu gwe tukola mulimu gwa Mungu. Emirimu gya Mungu tukyakola mingi kubanga abatweyingamu nabo bakyali bangi, so n'olwekyo temusuubira tugenda kumala gamaliriza omulimu guno. Tugenda kuba omuntu omunyabula ku sekalotera. Wetugenze mukwano gwange tulabe ensonga semasonga nga bwe zigenda mu maaso n'okubanga zifaanana. Naye nga mugamba mutya mwebale nnyo, mwebalire ddala okukkiriza okubanga mukikoze ne mutambula nange nate enkya y'olunaku olwa Saturday. AbaHEZBOLLAH kitufu balumbye. Balumbye bakoze ennumba za mirundi munana. Ennumba zino zuubiridde Magye ag'eggwanga lya Isirayiri. Simanyi obulumbaganyi ziri bwegenda okuzzaako ku Lebanon ne bugenda kufaanana butya, kubanga abasajja bano jjukira nabakubuliddeko akawungeezi k'olunaku lwa jjo bwe baatuuse okubanga mukwano gwange baddamu ne balumba Isirayiri bubi nnyo. Laba mu kiro ekikeseza olunaku olw'omukaaga era bazzeemu ne babikola abasajja mukwano gwange bano AbaHEZBOLLAH ne baddamu okubanga balumba eggwanga lya Isirayiri. Ate ku mulundi guno balirumbye bubi nnyo. Kati nkola ya tit for tat ligentira okubanga nkugamba atakulekera nawe tomulekera. Isirayiri erumba HEZBOLLAH neza ne balumba nabali ne bazza. Kati nnumba bbiri jjo balumbye ne leero balumbye gye bunaazibira leero nja kuba nkubuulira. Omuyuda yakyajja okubanga akoze ebitundu ebiwangaliamu AbaHEZBOLLAH mu maserengeta g'eggwanga lya Lebanon. Kansuubire nti okyali mirembe era bwe kiba nga kyekyo siraba kitugaana kubanga twolekera mu kadde kano okwongera okubanga tutunuulira ensonga ennene mukwano gwange eyaawaaka. Twolekedde naye nga teweerabira mikwano gyange bannaffe bamulasa habo center abo nja bakujjukiza ebbanga lyonna. Tuba nabo kati batusupporting ebbanga lyonna. Why not tugende batujjanje mukwano gwange. Basajja bakulu nga mukuzeeko mu myaka nga prostate enlargement batawanyiriza nnyo, njagala mbategeeze ekizibu ky'okkojjubakojjuba buli kaseera newaaka mu kisenge n'akendeera. Ebyo muzeeyi mulasa bye byamuleese okubanga bw'ati atuyambako okubituggyako. And indeed eddagala lirina gendebwa mba mulasaba kuwa eddagala. Abaka abasukaali nga oli kumpiso sukaali nga oli kumpeke agenda bakutaasa obulwadde obwo. Asanyala na wa pressure eddagala balirina. Bwe kikwata ku kisenge awo beekansa bwekansa weetaaga waaka nabaki. Bantu mulina ebizibu bingi nnyo eby'omu kisenge eyo tebyogereka, naye weekwata ku muzeeyi mulasa. Namba ziizo eya Airtel eri ku WhatsApp please bafune bajja kubanga bakusalira amagezi. Kawempe mbogo bwe tudda mu nsonga mukwano gwange eyabannaffe nkugambye AbaHEZBOLLAH balonchi nze ennumba zibadde za mirundi munana. Ennumba zino zoogeddwako ng'ezibadde ez'omutawaana kubanga zituuse n'okuviirako amagye g'eggwanga erya Isirayiri nag'okuba nti gasengula ebimu ku biteretebwa byago ebibadde mu matwale agalinanye booda gye bagabana n'eggwanga erya Lebanon. Abasajja batunnyonnyodde basobodde okubanga balumbye bases bbiri ez'amagye g'eggwanga lya Isirayiri ne batakuma ku ekyo. Waliwo ekifo ekibadde kikuŋŋaniddemu amagye nga kiteeberezebwa okuba nti gano gabadde gafuna orders ku missioni ze balina okubanga bakola, naye munnange omusajja omu HEZBOLLAH n'asalawo okubanga bw'atyo abakyankalanya nnyo. Bano abasajja okusookera ddala balumbye atirale bankers ez'eggwanga erya Isirayiri mu kitundu kye bayita Heribetimaari. Heribetimaari okisanga munda mu Isirayiri, naye ng'ekifo ekyo batugamba nti bakikukuliddemu nnyo ebiko kugamba emmundu ezikanyuga ebiko kompola nga ziri wansi mu ttaka eyo. Kati ekifo ekyo kya Heribetimaari abasajja batunnyonnyodde basobodde okubanga bakisesebbula bitya olunaku olwaliro mu kiro. Then ne batakuma ku ekyo ne balumba Almarji eyo site namba ebaddemu ekibondo ky'amagye g'eggwanga erya Isirayiri nakyo abasajja batukakasizze nga basobodde okubanga bakikuba. Abasajja tebakomyawo bagenze ku gye bayita Ruwaisat al-Karuni ekyo nakyo kifo kirala nnyo basobodde okubanga nakyo bakikolamu omulimu ne batuuka okubanga bakikakanya wansi. Bino byonna njagala nkutegeeze nti HEZBOLLAH ebikola ng'egamba ebikola in support of Gaza. Bannaffe abafirisuuti abuluwannanda abali mu kuttibwa olunaku olwaleero ng'abatta y'oyo alina sapooti ey'amawanga amabedde mu nsi muno gamba nga Amerika. Kati HEZBOLLAH egamba naffe tugenda kubanga tukibakola basajjamu mulyoke mukimanye
nti n'omunafu abaaka ababe mwokutuuka okubanga muli awo mwejubisajubisa n'abagagga be mulina abalina buli kyakulwanyisa naffe leka tubalage nti n'omunafu abaaka ababe. Kati bwe tugenda ni ku heribatima ali batubuuliddeko nti waliwo ebyokulwanyisa eby'omusajja Omuyisirayiri ebikubiddwa anti jjukira nti wabaddewo atirale bankers za mirundi musanvu naye nti zibaddatulale bankers bbiri ez'abasajja bazikubye. Nkugambye gabadde materekero ag'emmundu ez'enneneko ezikanyuga ebikompola kati abasajja we batuuse okubanga bakubidde ddala era abeerabiddeko naage bagamba waliwo ekikka ekyamaanyi ekifubutuse mu kifo ekyo oluvannyuma lw'ebikompola bya HEZBOLLAH okubanga bikiguddemu. Akati ate ekitundu eky'emmaruji awo wabaddewo enkambi ey'amajja g'eggwanga lya Isirayiri eno batubuulidde nti ebikompola nayo bisobodde okubanga byesolosa nebisobolera ddala okubanga bijiguddemu ne wali ku ruwasiyati al-Qaruni naye nga batubulidde nti omuwendo gwennyini omutuufu ogw'abajasi ba Isirayiri abayinza okubanga baluguzeemu obulamu oba abayinza okubanga balumiziddwa gwe gutannaba kubanga gumanyika. Abasajja balumbye Hadabu ya Aruni eno nno bagirumbye 2 times kubanga jjukira n'olunaku olwajjo twalabye ekitundu ekyo kye Hadabu ya Aruni kye kimu ku ebyo ebyalumbiddwa abahezi ekitegeeza nti wano babeera bakizeemu envuunula bibya. Abasajja tugambye nti aba HEZBOLLAH bakizeemu envuunula bibya ne basalawo okubanga baddamu okubanga bakikuba. Abasajja also hit gatherings of occupation soldiers. Waliwo amagye ag'eggwanga lya Isirayiri agabadde gakuŋŋaanidde mu kitundu bakiyita Ramya eyo naye batubulidde nti bagakubye era nga jjukira ndi HEZBOLLAH okuggyako okuba nti ekakasizza nti wetusindise omuzinga we gugudde wetusindise kompola we kigudde naye tebalina busobozi wagezaako okutegereza omuwendo gw'abajasi ababeera battiddwa gwenkana ki oba ogwabo abalumiziddwa gwenkana ki. Then ne balumba ekitundu ekyezaaliiti eyo barakisi bagiyita zaaliiti barakisi wamu ne biriketi rusha awo nawo ne bakuba. Kati nabo batubuulidde nti basobodde okutagitinga beesi ez'amagye ag'eggwanga erya Isirayiri yadde otegedde nti obukakafu ku bameka abafudde tebunnaba kubanga bufunibwa. Abasajja tebakomye ku ekyo wabula aba HEZBOLLAH basobodde okuba a crane carrying surveillance equipment and spy gear in Dovivu farms. Kati kye bakola abasajja aba Isirayiri mu bifo ebimu tebazimbayo minaala babeera n'ekimotoka ekituta ky'ekureni ky'omanyidde ddala ekyewanika mu bbanga. Kati ekyo kye basibako drone oba ne basibako surveillance equipment oba zi kamera kati kyo ne kibeera nga kiwanika kamera eyo waggulu ddala kigezeeko okubanga kikola nkulinkosa kibege kirabe akaki akali mu basajja bano aba HEZBOLLAH. Kati ekyo ekimotoka kye bazze nakyo kikureni nakyo omusajja omu HEZBOLLAH asobodde okubanga akikuba. The operations were carried out in support of the steadfast Palestinian people in Gaza. N'olwekyo tetugenda kubanga tubalekerya baganda baffe tujja kubanga tukikola nga tebannakola bulumbaganyi buno. Amawulire mwezi redi gaso senegal reporting 27 launches from Lebanese territories nti waliwo ennumba za mirundi 27 ezo zaakoleddwa lunaku lwa gyemisana ku lunaku olwokutaano ne balyoka balumba ebitundu eby'eggaliri. Kaakati mukwano gwange ate mu kiro ekyaleero gye bavudde ate okutandika okubanga balumbagana n'ebitundu ebirala. Oyo musajja amanyiddwa nga mukwano gwange omu HEZBOLLAH bw'atyo bw'ayongedde okukyankalanya abasajja ab'eggwanga erya Israel.